Basi songa zonna nga bwe zatambudde omuyimbi gwe bayita Serena Bata bamutadde mu karantini ennyimba ze zonna bamutadde mu karantini abajijjukira kati Serena Bata aliira ku nsiko olw'ensonga nti Abitex yatabuse Abitex yategeezezza buli muntu yenna abadde akuba ennyimba za Serena Bata tadda muzikuba obuzibu Serena Bata bwaliko karantini gye bamutaddeko yino Abitex promotion agamba Serena Bata okuddamu okuyimba ennyimba zino wammanga alina okusasula miliyoni 4 okuli oluyimba lwe bayita bikalubye lwe bayita olukundo single and it's okay oluyimba lwe bayita ewange ebisenge gwantama ofunye n'omulala Mukulu Abitex agamba nti endagaano gye basobola okuba tebakola ne Serena Bata omukyalo ono yagimenya n'agivaako kati ku miliyoni 4 kuliko miliyoni 10 Serena Bata ze yayimbira ebivulu eby'enjawulo n'emikolo nga tamutegeezezzaako miliyoni 3 zagenda okumenya ez'okumenya endagaano n'okuzannyira mu linnya lya Abitex Promotions okitegedde omukulu Abitex agamba nti alina okusasula miliyoni 4 okitegedde wonna wamu alina okuba ate ng'asasula miliyoni 7.5 era ategeezezza nti aba radio ne TV wadde oli asabye oluyimba tolukuba kuba mu aba radio ne TV ensonga Abitex agenda ziteeka ewala ye bw'ategeezezza okitegedde Abitex abategeeza nammwe abasaba ennyimba temuzabaza Serena Bata kubanga ensonga zo zatabuse kati omukulu Abitex Promotion ensonga zino zituuzizzaamu abamawulire nga bwe nakutegeezezza ng'agamba nti ensonga ziggwera mu kkooti kubanga Serena abange Serena sente anaazifuna aha ensonga tetugenda kuzoogera nnyo lunaku olwali lusibadde nabakwogera nensonga mbadde njagala balooyazi bange abaalukwago ndi company advocate biba bazandulinga ebisigadde ebigenda munda ebintu tetujja kusinkania mu kkooti Sagara nyo kubyogera kubanga ekigambo ekituufu sente njagala sente zinateeka mu Serena Bata siri mwetefutefu wadde omusonyiwa wadde nnusu n'emu naye njagala amateeka gakole sagala kwogera bingi naye kyo njagala omanye abayimbi abafaanana nga Serena Bata mutandike okuwa disipect bamanejazi bammwe sente ezo zizimba ekizimbe ne kiyimirira waggulu ate maneja baba atadde sente mu artist abayina ebyabala binene nnyo kitegedde Abitex yebo agamba abaffe anazisobola Serena agambye nti omwana ow'obuwala ono abadde ajooga nnyo abadde amujooga kati kamulageko bw'atyo kisooka omuwala oyo mujoozi bamuwamagezi n'abamuwamagezi nze nkimanyi balina obusobozi obusobola omusasulira sente zino kyenjagala omanye mbagambye saala kwogera bigambo bingi ku nsonga zino ensonga esiga zigenda kugwera mu kkooti Serena Bata njagala asasule sente zange zinamuteekamu kubanga siri wagundi siri wa charity wadde nga nzikiriza nnyo mu charity kusaidia Serena Bata nateekamu omutwalo nga njaa kufuna ebiri ate nga pulaani yange yali nnene nnyo kumala emyaka ebiri ng'ozitadde oteeka sente mu artist mumanyi kyekitegeeza n'okuvaayo saawa zino ogera ku Serena Bata naye namugumiikiriza nnyo endagaano yali yagimenyaamenya dda naye saagala nnyo okugenda okitegedde ensonga nno bwe zaali wabula omukyalo no Serena Bata ava mu kibiina kya sipapa gye yadduka wa sipapa nga yakadduka wa sipapa sipapa ayina ebigambo byayogera ng'agamba nti Abitex akututte naye katukusabire tulabe Abitex agamba ebyalambuza Serena ebinkwata saawa zino ensonga zeekwasa ku Serena nze mbiwuli yeekwasa Serena lwaki akubira sipapa onzege Abitex nawulidde wali ono neighbor wa Serena yangambyeko bwagenda wa Serena n'akonkola n'amugamba soko jerere simu yendala kebera namugiza mu password namugamba ayagala kebiraki yaza agamba Abitex mulungu wanku wasipromota kubatasanga nti nogenze wa muyimbi n'omusaba essimu ogamba simu ali Abitex yavudde ku mulamu Abitex nkikolaki ndoza bayagala kwana bakwana bamukyala we simanyi nibyabo simanyi naye neiba yangambye ajja namukonkona namugamba mpa ku simu njagala kebira nsoko mpe ku simu yaawo nga mukambwe ennyonyi ajja mukambwe najjako ekikonfira n'ayimirawo ng'agenda okumenyeka namugamba jamu password ngulina jamu password namuga njaga kulaba inaba ngate typinga mu namba ya namuga lwacho no mukubira kadi yesi papa akadde kanali mu nkomyo era je buvudde ko mchana Serena Bata vayo nga olereza nga agamba nti abayimbi tebabeledde wo mukuru si papa yavayo na agamba bwati obabi yali asubira nga abitegedde
Serena anadukira wa sipapa ali mu komyo Abitex amutadde mu karantini. Sigana kudamu bako wola le njagala nsaba basabire mukwano gwabwe aveyo ave mu kintu kino mwana muto kinji kyabadde ayongera ku industry n'abantu abaabulijjo sipapa abadde n'abaana baweerera abasukka mwabiri abaana abo tebasobodde kuddayo kuki kusomero bayinza n'okubanga ne wali kati ekyokulya kikola ki kibabula kubanga buli kimu kyabajjibwako kitaabwe nyaabwe bonna basibe sipapa adde yeetaaga mikwano gyo mubeererawo kati kitegedde. Ensonga nno ze zonna omukulu gwe bayita Abitex. Abitex waliwo ekivulo ekyali kya Valentine ekyali kula Bonita. Omuyimbi gwe bayita Serena Bata yayimba bubi nga kigambwa nti yali akubiddwa bye bayita ebiragalagala bye bayita shisha era yavaayo n'amuwoninga era kigambwa nti ku Valentine bayinza okuba lwe baasemba okukwatagana n'omukulu ono Abitex. N'omuyimbi wammwe Serena Bata eddoboozi lya mukyankalanyeko simanyi oba anywa walagi oba anywa shisha naye baateetereezi tumuwaddeyo chansi ya Labonita ya kirabu la sieta Labonita yeetereezi baana bange ebyo byayimbira abawagizi tujja muteeka naye muluwumulabire emyezi ng'esatu nga byeyeetereeza be ndowooza kubanga eddoboozi ery'okufa olina okubanga olina ebintu nti by'okozesa byesiri mukakafu nti abikozesa. Ne Serena Bata wayimbidde bubi nnyo abawagizi babadde ku okula naye weetereeze nja kuteeka mu luwummu lwa myezi mukaaga nga tuddamu kulabikako ate nga n'ennyimba ze tekyayinza bonna bwe ziyimba tusobole okutambula n'abantu nga bapisiralisa abamanyi kye baagala kirabika gwe tonaba kumanya ky'oyagala yayimbye buyimbi abantu bonna bakoze bulungi nnyo balomantic bakoze bulungi nnyo Maulana Line Peace Evans Peace naye abasinze okukola obubi era be babadde abayimbi bange ne basobola okukyusa bendowooza naye banaba tebakyusizza tujja bateeka ku mudaala babeeko gye bagenda Peace yakoze bulungi nnyo ne Lozena Mutebi ne Serena Bata bakoze bubi bayimbye bubi naye be bateetereeze tugenda basindika mu luwummula tetwagala kintu kinyiza bawagizi baffe. Okitegedde gwali gwakubiri omwaka guno omukulu Abitex ategeezezza abamawulire nammwe abakuba amasimu muwulire bapromota abategeka ebivulo bw'otegeka Serena Bata oba okafiiriddemu. Ninga ntegeeza media zonna mu ggwanga ennyimba za Serena Bata zetwogeddeko wansi awo zonna temuddamu kuzikuba ku TV wadde ku radio ennyimba zisigadde ku YouTube yange kwokka kwe ennyimba ezo kwe ziri teri promota ye promota gwe bumupangisa olyoko mupangisa kubanga namusanga n'ennyimba z'endala nga sinze ezaali mu management enkadde waddembe okuziyimba naye ennyimba zino bamanga bikalu bye luyayimba ne Chris Evans singa ntisoke lukundo luyayimba ne lweyigi ewange luyayimba ne Joy Stede ebisenge luyayimba ne Pisilalisa gwantama luyayimba ne Nina Lose ennyimba ezo nze nzivunanyizibwako 100% era ndina mu nteekateeka eri abagendo ziyimba abalala tegeeza ki media zonna zonna muteeka ennyimba zonna wansi era radio ne TV muli bakwano baffe tubaagala nnyo mu promoting ebintu byaffe tomenya ndagaano kubanga nja kulaba nti radio bwe ne bweti yerukubye ate awo tujja kuba tugenda mu mateeka naye awo mbadde saagala tugendeyo naye buli muntu yenna apangisa Serena Bata okuva n'olwaleero ennyimba ezo tateekeddwa kuziyimba era banaziyimba tujja kumanya era tujja mutuuka gye bayita karantini ogitegedde bamutaddeko envumbo ennyimba zonna bw'aba azaagala oziyimba asasuleyo miliyoni 4 kisoboka oba bw'oba Serena Bata okola otya kati mu nteekateeka eno nga bw'eri munnamateeka yasobodde okuba ate nga amenyaamenya ensonga zonna nga bwe zaatambudde ku kiwandiiko kino kiba kuntumye eky'omuyimbi Serena Bata gw'omulabirako wonna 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 gamba bw'ati amannya Matovu Musa ndi puliida waloya wa Abitex amanyiddwa nga Musinguzi Abe olwaleero tuwandiise ekibaluwa kiba kuntumye mu lipooti kuli kye tuyita demand notice ng'ekigendererwa kyakyo tukiwandiikidde omuwala w'omukyala bamuyita Batamuliza Serena omuyimbi amanyiddwa nga Serena Bata lwaki tukimuwandiikidde nti baalina enkolagana oba balina endagaano gye baayingiramu mu mwaka ogwa 2022 n'omukulu amanyiddwa nga Abitex. Endagaano eyo yali ya mirimu ya kumumaneginga nga promota arudde mu bizinensi y'okuyimba arudde mu bizinensi y'entertainment amupromoting nga buli kimu kye yeetaaga alina okukimukolera okugeza alina okumusasulira ennyumba alina okumuliisa alina okumwambaza
alino kumutambuza buli wabalaga ba recording enyimba impetitive ngamba mejeddeko waluwo luyimba olumanyiddwa nga bikalubye singo and it's okay rukundo owange funya omusoga nendala landi roli nendala enyimba ezo bakkanya mu ndagaano nti promoter Abitex yazinako exclusive rights omulimu gwa Serena Bata kugenda ku stage nga mwami Abitex amuwadde obuvunaanyizibwa amuwadde obuyinza n'ayimba wabata muwadde buyinza talina kuyimba nyimba ezo era buli luyimba lwe yali kodinganga mwami Abitex yagendanga na registeringa mu kitongole ekimanyiddwa nga Uganda Registration Services Bureau bagiyita karantini pulida akyatubulira ku nyimba Serena Bata gyayolekedde era Serena Bata takkirizibwa kuperforminga luyimba olwo mu Uganda wano bobeeru w'eggwanga atamaze kufuna lukusa kuvuwa eyali maneja we kati atakyali maneja we singa aba ayagala okuyimba ennyimba ezo alina okufuna olukusa okuva ewali maneja we mwami Abitex mu buwandiike kubanga ennyimba ezo zonna zonna twazirigestalinga tuziinako obwannannyini obwenkomeredde mukyala Serena Bata bw'aba ayagala okuyimba ennyimba ezo okuva olunaku olwaleero nga waliyo n'omuntu yenna eyeegwanyiza omupangisa oba ayagala omupangisa amuyimbire wantu wonna alina okufuna olukusa okuva omwami Abitex bw'atakikola tugenda mukwatako ng'amateeka bwe galagira kubanga etteeka liri kiriya limu obuvunaanyizibwa obwenkomeredde limu obuyinza obwenkomeredde ku nnyimba za registani ate ekyo kyali mu buwandiike tetukyerekako bwetesi omwaka 2022 mukyala Serena Bata mu mwezi gwa 11 yatandika okukwata shozi ng'ayita emabega wa mwami Abitex tetusuubira nti nakyo kyali kimenya mateeka endagaano gye baakola yali amuyinako obuvunaanyizibwa obwenkomeredde nga sente zonna bayina engabana gye bakanyaako kitegedde ebivulu bye yakuba nga tali wa Abitex miliyoni 10 z'ayina okusasula ulira sente ze bamubanja zonna zonna mbumpimpi ziri miliyoni 75 Abitex bannange tugende wa jeno salimu sale tukole tutya alina okusasula esente miliyoni 35 nga sente ezo zeze nyimba tumuwa olukusa okuva olunaku olwaleero kati abamupangisizza oba agenda kunyimba ku yidi oba ayinayo shows endala zonna abamupangisizza bonna takkirizibwa kuperforminga nyimba ezo alina okusooka kusasula sente ezo miliyoni 35 olwafune obuyinza oba obuvunaanyizibwa bwenkomeredde ku nyimba ezo era waddembe waba amaze okusasula sente ezo okuddamu ziperforminga then waliwo sente ze twamuteekamu maneja we ze yamuteekamu mwami Abitex ng'asuubira amagoba gw'omulimu gwe bayingiramu endagaano gye bayingiramu yali endagaano ya bizinensi teekamu tujjemu tugabane emiliyoni 300 teyazijjamu mu kwogera naye agamba ku miliyoni 300 ze yateekamu yajjamu emiliyoni 6 kyetusuubira nti kyabukuusa singa mukyala Serena Bata tasasula sente ezo so tumulikwa yalinga okusasula sente ezenkanankana miliyoni 75 emiliyoni 10 eza shozi yakwata atafunye lukusa okuva maneja we emiliyoni 300 ze sente ze baamuinvestinga maneja we ze yamuinvestinga mu ng'asuubira amagoba zaatajjayo kubanga omuyimbi oba alina show oba talina show alina okumuliisa ye endagaano gye baakola alina okumuliisa alina okumusuza alina okumunywesa alina okusasula aba midiya mukole kino mukole kino n'ebirala expenses ezitamanyiddwa zeze miliyoni 300 ze njogeddeko endala sente miliyoni 35 bw'aba nga ali willing okuddamu okukozesa ennyimba ezo ze twogeddeko ennyimba ze yayimba ng'amaze okusayininga endagaano ne mwami Abitex alina okumala okusasula esente emiliyoni 35 bw'anaagaana mu nnaku 7 tugendagenda mu mbuga z'amateeka n'ekirala singa asangibwa ng'abafoominga oluyimba mu bbaala ku kivvulu ewantu wonna ng'oluyimba olwo lwogeddwako kitegeeza agenda kukwatibwa Abitex karantini kitegedde oyo nno ye pulida Abitex agamba nti ennyimba zonna zize ulira era bagenda ziddamu aziwa abantu abalaba ziyimbe bembeera n'ennyimba zange nga nazigula ennyimba zonna zisinga 100%
nze mbeera nanyini kirowoozo nenkiwa omuwandiisi bemmalo ki omuwandiisi n'ateekamu reverse n'ommaliriza nenfuna n'omuwandiisi omulala chorus olusi njigula bulakati ng'olimba lasinga ntisoke chorus nagigula wa jimmy kalije verse endala nenziwa yani disen kasasa ennyimba ziba zange winjagalira wenzirigestalinga nebisaaziriwandiziza zabadde zange kireka omuntu okulwanira sente ze sirowooza nti abalina omusawo gazizza teri omuntu asobola kukwata miinu za 5 6 7 10 n'asalawo zife zityo era omuntu esawo zonna nimala nvaayo nemugamba oyo musonyiye sente zifudde ate n'akola